Tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo kubanga mtu gobeleda. Kansubile mwili mje msinzila yuna. Tuwila ne Sheikh Kumal. Kungawo stage. Enansana. Omuso miwe duwa kayingo. Oino kuitangawo na jana kusomele duwa. Chini chima kachukutambuli ya bulunji nyo. Buli wiki tumufuna nuku Lifestyle. Na wako engeja tutaputila mku nsonga baba zilabye. Isinga zimtu zilabye la mbele ya dini. Enetuzufuni ya mbele ya ulambu wa bulijo. Omulama ulogo tuliko. Anyway, nga sina kugenda kwa kasoketu buze Sheikh. Mkwaniza sewa. Alhamdulillah nange nesimye okuba sisinkana aba Uganda Lifestyle. Amanya ne dobozi Sheikh Umaru omusomi weduwa okuvenansa na mastowa ku ngabo stage. Kankulembeze ne kiramuso kya Allah ekigamba nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Atraba yenna omulabi wa Uganda Lifestyle. Ndi musanyufu nnyo okujoininga omukutu guno buli wiki nendabibwa enkumu n'enkumu, millions ne millions. Z'abantu mu ggwanga lyonna kuba Uganda Lifestyle ekuba wonna. Ngabe nabagamba nti bwekotogera oba bw'otondowala oba weryazaamanyiza weka obutayisawo paasiyo. Ngabe mbagambye nti ndi musajja musomi wa dduwa ate nga mmanyi ensi yonna munneetaaga abali America abali simanyi China Uganda mwenna munneetaaga. So ina kunfunira ku nnamba eno eri 0 7 7 2 9 2 1 9 oba 0 7 0 3 5 1 asatu mumu sambu, zero nya. Ya namba ya Sheikh Umaru, omusomi weduwa, ni tugenda kuunsonga za utazi tuagala. Okay. Ye mkulu Sheikh Umaru, mumanyi, omusomi weduwa bulonji nyo, ajana tulambuli nsonga Sheikh. Naamu. Weekendo, tuine nsonga yomuchara, Hajjati Madina bibuza. Gwomu kubate kangamu nyo senti, nga imba mulive vabandi, siwe guli? Ya, ila yu Hajjati mkwano kwa ange nyo, namuteka mnyo senti, nga imba, nembeera nti ate muyamba nako ku bizibu byabadde nabyo ng'enkola yange mmanyi nti nze mmanyi awabeera obuzibu bw'omuntu ng'alina obuzibu obw'akantu kano. Nebaliza Allah nti bw'aba yampaamu omutwalo nze nzigaba. Ate mmanyi nti buli lw'ogaba Allah omuwa omutwalo gumu. Manya ogaba siringi omutwalo gumu ng'okugabira omuntu atesobola oba ali mu buzibu. Okay. Oba owoze Allah, oba owoze Katonda. Agamba nti mpola omutwalo gumu nkuddizaamu emitwalo kikumi. Okay. Ekyovola bansitukira mu nnyo n'ennyamba abantu abafaanagana be bati abali mbizibu, abali mbizibu, abali mbizibu. Era Madina akimanyi. Kati tolaba nazudde ne neebuuza nti abantu abadde nga beebuuza nti tukole tutya okusoma edduwa Allah n'azaanukula mu supiidi. Ng'ekimu ku byo kiri nti omuntu okusoma edduwa Allah n'ayanukula kwe kusaddaaka ennyo. Okay. Okugaba senti. Era navuddeyo enamba zange ezo zenvu basomera zengenda okuddamu nenziteeka ku mobile money. Bwe nziteeka ku mobile money nemagamu zisindikeko sente ezo. Sente ezo zibaza sadaka. Go sadaka, Sheikh Umaru nzijako sente ezo nenzitwalira abateyamba. Okay. Sente ezo nenzitwalira enfuzi. Sente ezo nenzizimbamu emizikiti gye tuyita sadaka tulijalia. Sente ezo zizimbamu amachachi kubanga mwenna musadaka omusiraamu natali musiraamu. Okay. Sente ezo nzitwalayo banenzigulamu ebintu bingi ebitambula muki. Mu gwanga owe biyinza okutwala yokozesebwa ne tubiranga tusobola okweyambisa sente ezo nga sadaka so musadaka ku simu zino abali America abali wasindika ko babitano balukumi bamutwalo bakakade sente tuzijja ko ziyamba mba muwoze Allah ku namba zange za nyinyi za mukoresa okubako eraze mukoresa okusindika ko sente. Okay. Ziri eri 0 7 7 2 9 2 1 9 oba 0 7 0 3 5 1 3 7 0 4 ya Sheikh Umaru msomi wedu enansa. Sheikh. Naam. Haja tibibuza yatugamba agenda kufuka pastor musomba. Mbwa abantu chini nyonyola bwati ntuloza nti yafunye okuyitibwa kwa Katonda. Bwe twafunye mu kusoko kwa kwetu yogeraganya na abantu benjawulo bavudde ni bamukuba amajama vundu. Okuli omukuboyi Hassan Nduga. Naatugamba nti ah edini mulemo jifula kiyitirwa kya buli muntu na kuonona buli omwana avanga javule n'ebikolobero bye mbwafuka omusomba. Sheikh. Naam. Kikolobero kye omuntu kyabakoze okuva abadde omusiraamu nga Hajjati Madina n'agamba nti anfuusa omusumba. Alhamdulillah summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain. Mutuufu naligambye nalirowoozezza mu mbeera zonna bwe kiri wano oba bwe tuwulira nti ekigambo musumba okuwaayo n'ogamba nti kati nkoze chachi ntandise okusabira abantu kintu kitumwa butumwa okuva eri Katonda. Omuntu okuva eri n'ogamba nti mujje mbasomere dduwa wallahi obwako kye tuyita rahma
rahmatullah rahmatullah okusasira kwa Allah era omuntu kizibu okuveri ne yeyita nti nze ndi musumba nze ndishe nsomera abantu dua edda obanazi kuno kyali nga kizibu nyo naye kati embeera ye tutambuliramu yayononeka abantu bakola byabwe amachachi gamali kwenseno encha neggulu emizikiti gimeruka encha neggulu era abasomi ba maduwa bameruka encha neggulu bali millions and millions of people abali kuchi abaso abagamba nti babasomi ba maduwa kati nibano ndi ku Uganda lifestyle ndabyo nsiyo nanze mbaka kasachi no bulijo kye nsinzirako ne mbagamba abagalwa abalungi musomi ba maduwa bonna mugwanga ne manyo mu nze manyi byenkola nze manyi nti byenkola bibi bitufu na yesi jagenda kucholi kugenda kuchwa mulala kugenda kucholi because abantu abasinga obungi bekolera byabwe abantu abasinga obungi baveri ne babera nti bambala echi bambala engule yokugamba nti tuli basumba nga si basumba kakati dini zafuse za kiddukiro okay. Kati njagala ombulire si wakanya muntu ayinza okuveri nga ye Katonda wa muteredde kwa mafuta lago kubira omusumba kusawe okay. Era nasumba nasabira abantu ne bawona ayinza okujanga yeze kwenonyeza bibye tukwatagana bulungi okay. Najanga ze kwenonyeza bibye nabera nti atandika okubuza abuza abantu alimba abantu mu Luganda kye bayita okufera abantu kakati Madina ajati Madina abadde kati yita bibuza ajati ajibibuza Madina aina sobi nyingi nganze zemanyi first of all ye bamuyita hajati Madina naye nga si hajati sisubira nti yali agenze kebwevu emanye Makka kati wabena nga togena nga kumaka tokirizibwa kuyitibwa hajati eba kuita hajati digane bagambe la nze siri hajati ndi Madina bibuza baba kuita haji ngatogena ngako makabigane obabulira amanyaga matufu okiwulira kakati ekicho naye akigumira yana asigaranga yeyita nze hajati Madina bibuza eyo that is a mistake okay. Bwaita hajati kitegeza oli musilamu erabwe weyita pastor kitegeza tuli musilamu oba simanyi gosumba simanyi oli bikibyo bitibyo kati mumbera yonna ajisani ndugabo avayo na gamba omuntu ono omukozi w'ebikolobero bingi yayinza okubama nye ebikolobero byamanyi nfe bitutamanyi ngafa abalala nga yenduga abimanyi na gamba ono tasanye kweyita ki musumba naye ate nasa ni nduga nsana nkugambe kino nti omuntu yasobola okubeera nga abadde n'ebikolobero bingi n'atula wansi ne yeenenya nga ene waffe mbusiraamu eno osobola okwenenya omulundi gumu n'ogamba nti bannange neenenyeza bino mbadde nkola bino Allah wange nsonyiwa era Allah akusonyiwa kati Madina ayinza okuba badde mukozi wa bikolobero neenenya eri Katonda we n'alaba ekkubo n'agendanga eyo gy'agenda okusumbira kyakubiri nkugambye nti kiri wakati wa Madina ne Katonda we okumanya nti Madina mufere oba si mufere kuba Katonda wa Madina okumusaaka amafuta agana asabira abantu ne bawona tewali Katonda gwakubira simu tewali gwategeeza kuba ababaka be yali tegeezezza baavaawo mu nsi tetukyalina nabbi yena tuli ku mulembe gwa nabbi Muhammadi gwe yakufa n'avaawo gwe mulembe ogwasembayo gwe tutambuza kakati tetulina muntu gwagamba nti uno Katonda musizzaako amafuta Sheikh Umaru twebuze kwa ndala kituufu Sheikh Umaru mufere oba si mufere Sheikh Umaru yamanyine Katonda we Madina yamanyine Katonda we ate kisoboka Katonda omusaaka amafuta biri bina n'abimala natandika okusabira abantu ne bawona kisobola okujja nga ze mufere yagambye kati nkole nti eki ekintaasa nviiramuwa n'akola ekyo kaakati ebintu bibuzaabuza n'alirowoozeza titutunuulire Madina n'eriisa ejjoji bw'abeera nga mufere byokufera bijja kulabika birabika gwe bosabira bwebasabira nga tebawona bwebasabira nga tebawona bagenda tebawona golozo osobola okumala ewiiki ebbiri ng'okyasabira abantu tosobola kuweza mwezi ng'okyasabira abantu ng'era kyaki bagikonyekonye dda bagizize batya naye kyo kiri wakati wa Madina ne Katonda bw'anaaba mufere abantu bajja mudduka bw'anaaba nga si mufere ajja kukola ebiriyo era Katonda amuteekeko amaanyi okay. So kati gwe onziko otugamba nti kama Madina okufuuka munaddiini kiri wakati we ne Katonda aha Madina okufuuka munaddiini kiri wakati we ne Katonda we feri tuleme biyingira munyo kitufu osobola okulaba omusajja nga kidenda akwata abakazi agira bita waye nene mukyakumucana agamba shahada la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam rasulullah nabawa ne example yali ya musajja kamiliyoni kamiliyoni yali asira musajja ddala singa sikazito nga badda anywe enjaga adya mairungi agira bita kola bindi bino biri kafaka ndo
omuntu abera ongali anjaganyo amairungi lecha kumachana agama shadala ila dala abasira musene muziki na ingira na amanya bafunya buzu na ingira na asara Bobi Wine tewa mulaba Bobi Wine uyo waletana asira mukaya ingira muzikiti na asara nga mazoko wetu kuza sobi inji bili wakati uone katonda utureme kuvumilia muntu nti ono mufere ono simufere cha kubiri ne mu bible ne mu mwonyo lugamba tasaliranga muntu munno musango ne mu Qur'ani mweruli kati gosalira otya muntu munno musango nga nawe tomanye bikuliko Echo simusemba inzo kubachi echo Chaturi ina huku manya ukuleka ye madina ni katunda Na Esonga zino ziba hako kubanga tuzi nyonyoro kana Ni tuzitegele obulungi Basi tu nyonyo deo seka wane okuva Enansana kungawa stage Shekumal Atufu nulidina gama chumchilekele madina Ni katunda we ya jio kumanya Tuvida bida mungeri ya dini ni kubanga tuli mungamizibwa